kale nanyi mukolo kati muwe awuzike ari kugenda muteka teke ndala njo baba ene mu bimase mutimbagano tukukoleke fujjo eyata de chivulo lwa lero neja mu mwage ne mudwa neja ali kugere mpola mpola omusaka yachikuje abantu bonna bonna balina abawagizi baabwe omuntu agenda okuvaawaka nga bajjalaga ne muddwa naye gyali era tewaliwo mpalana tetumuwalana kati subi naye tatuwalana mwebale nyo kagenda kuyimbira ku stage ekyo kiddamu esinga okubeera ebbe mazima kubanga fenoni likodisi tulina ebintu byetwagala biveewo eri abantu abalowooza nti omuntu tosobola kujja mu kaseera katonoobeera w'amaanyi webale nnyo era y'ensonga lwaki njagala bapromota abato bange ne bakulu bange abamu bakiyige tuleme kubeera awo nga be kaseera tulowooleza mu bayimbi abanene webale nnyo nabo baliko abatono naye ate abatono basobola okubeera abanene mu kadde akatono ibagejja era asiki vocals agenda kuteeka olikodi ye eno konsati ya bannayuganda bonna naddala abasoga bakwaabomu isiti essaawa zino omupiira guli mu ngalo zammwe abalala bonna babikoze n'essaawa zino essaawa zino kati abasoga be bali ku mimwa gy'abantu lwa nsonga emu acidic vocals ayigidde ekibuga ate mu kifo ekinene agenda kukyabuluzaamu ku lunaku lwa ncanga asatu butambo butono nnyo tebo tusigazaawo tebo ziri ssatu zokka emu ntegeddeko baliyeko amaze okugitwala endala omusajja abamuyita bigirwa naye amaze okugitwala mu bufunze tusigazaawo tebo emu naye nga tiketi zesinga zigenda kubeera ku mulyango abebusoga mujazisanga ku lediyo busoga 1 ne ku baba lediyo nezisinga mujazisanga wano ku mulyango emitwalo ebiri okuyingira fe abisende ntono emitwalo ebiri abanene babajjo ba mitwalo etaano tebo za mitwalo ebiri abantu mukaaga naye ng'enteekateeka egenda kubeera maridaadi gowefujjo tugeza n'ozingira mu konsati ya sidi kubanga security egenda kubeerawo taiti abamu ba security abo be bakutte mu security omanyi abamu baali babbi ne babivaamu ne bawumula kati bamanyi buli mubbi kakati tolete fujjo lyo wano abamu ba security webali security eya polisi etubadde obukuumi 10 ku kinnaakyo ndooza mukiraba kyabazinga yakonyeemu n'agamba omwana wange ali buganda alina okuwaayo obuwanguzi kati aba bawoza acidic vocal ni naani bagenda kukyewuunya olunakuolwesa ebigambo ndooza mbyogedde enteekateeka zonazimaze emiryango gigenda kugulwawo ssaawa 10 enkya ssaawa 6 tukyaba tumaze okugulawo abayimbi ab'e uganda mugenda kubalaba bonna abaganda mu mawanga gonna bagenda muwerekera naye nga omukolo ogenda kwetikkibwa nnyo abaana b'ebusoga okuwoza nannyini mukolo omugole omwana omuto essaawa zino y'omu kubasinga okutwendinga mu uganda bamwita sidikokozi okuva ebusoga kizo bagaana twebaza nnyo ba tiktokers omulimu gwe mukoze mwenna tetusobola kubasasula ba tiktoka mwenna aba facebook mwenna mukoze omulimu gw'amaanyi promota nabateekayo ekintu kasita mukigaana anidde bwereere era nga tumaze nja kusaba acidic vocals abakolereyo kapate bali ku climax mulye munywe kubanga mmuwadde amaanyi ogenda okulaba abaana abasoga abatali basoga bonna bapostinga acidic vocals bonna bakoze zi challenge mwebale nnyo tetusobola kubasasula naye mukama buli muntu amuwe kyasinga okwagala ate abasoga ku luno ate mutaddemu akajanja ekintukubanga luli twali tulowooza nti wizo be yawummula tetuzzeewo mulala naye nkulayirira tufunyewo acidic vocals ayinza obutenkana oli bana oli yalina ebibye n'essaawa zino akikubye okuva mu isiti n'akiteeka ku ddala lyensi omusajja yasalawo bwamaanyi kale nanyini mukolo kati muwe awunzike ali kugenda muteekateeka endala ne mu bimase mutimbagano tukukoleke fujjo eyata de chivulo lwa lero neja mu mwage ne mudwa neja ali yakikulya nnyo
tukere mpola mpola omusaga ya chikunde abantu bonna bonna baina bawagize baabwe omuntu agenda okuva wakanga bayijalaga ne muddwa naye gyali era tewaliwo mpalana tetumuwalana kati sube naye tatuwalana mwebale nyo kakati Ali mo bimo kena kunonya jo kusasula. Kali biyo, go na wena aliyawo ngogamanti ngira chikola ncho na korencha tukira bela waneno kuingira oka intwale ebiri, intwale tano no bukade bubiri cha obere ngo twega tako. Ati tukira live kusanyuka TV. Live wewe tandika paka je tunako mayona yona imi kande skemanya gange okuva uncut kalakata ngenda kuwa no muyimbi abirenga tukuda yete sete satia kunako orange azat gamba bulijo kusanyuka nejo tabade naye kusanyuka tulia naye tunywa naye kitegeza sanyuka yachita demo nyama so asidi kokoza abantu bakaka sisubira nti wali bayo lunaku olulibawo kwegane mu bulamu ekyo kukula banna kifuna nga kidabo omukwano gogo neti be mu bulago buno buomi watinyewa munyama masimu ge zonna tugenda ziwulirize encha naki ati last chance tomala basasule Okay, ni zindano joje joje ulida. Tuwakozewa strategy wa neyama ntuwa benjia ulonga sivala kujako abasaji batisingo kuwe chisibu wa mugwanga Uganda nese straight all day. Ngabeba boda boda. Echama za wako zomni mumunene nyo. Kuchivu nchineno echa asili gokoza. Mweba le nyo mweba idetala ne ambasada wabetumulina. Tuwakala tubude kenge jiba chitese tesemu. Abanda ba boda mchimala. Chio mchimala. Kale, jango beko chio tugamba wano. Abana mchimala, mkiva gamba yefe. Neyasa ino omkwano gwe munda za waboda. Kusano ike ino okuwa gana. Mwisuko olugendo, bana pipire idinda. Pipire boda bibiri. Era tuliba saba. Mwide, olwaido, echendo tuchipe, tuchibaguze. Bona bona tijja kuogera binyi kuba masano namanje olwa kumuganda wangono cyakoze asidiki kuba baba ndiye kusubiza tona tona tulijja kuba tuchabuluze era ezira ko bayo tasala mabina twa itakampa eba babona ndiba saba mwide tulabisemu mwide tubonesemu wano dija olijja tuwaya akemba twide wano kumbali tusaka tubalage kuku tutulimiti Na tulijja kuigalawo njatu wa makemba soko tubawe muku aya ababoda ambasa nukire ino mwesoke rugendo nzirabe zibya kuongera amai nansi gare na joji ngobi joji okupe busoga era mbatumire kwa vena sana avena matumba mwena ndiba gamsa mwena mwena weda so ya ziza baba abana abana ababoda mwena mwena mkome ti Abana mabonde abasoka mkomenti Mwale kwenda ino asidi kokoza Eda mumbera ye mtu wakani tusala budo rembera yomusana Nenga mabonde mwja chitu kulanga tugala wo Mutuwe mkubalave Mwimbi ya daka oja muna upeko chogamba waneno kwa asidi kokoza press conference Eno yesemba yote chari kulanga kulala Security ya chukubie muda Amanyi gego asidi kokoza Oh yeah Terimu kisamulala Bana ye mugamba mucha Uliyo Kampulire kungalu za CDK bana ye Yaman Kulia wakira music omulunji Yaman Mchimajoro na kuruacha Yaman zamanya van Peter Maxan Mr. Fine Lines Obuzi woma nusuka Yaman Menge urunakulu adi Ndi muchi Bana ebigambo bibeye bitini naye nga ebikolwa bigenda kuba bingi nze manyi muganda wange agenda tour the best performance of his life mwesiga era buli kimu ekigenda okubaawo olunaku lw'enkya kigenda wandiikibwa mu bitabo linnya lya Mukama tweyanze tweyanze ge byebyo ge manyi g'owulira ga muyimbi wa Busoga it's a regional battle baba nga bakikola tusobola okukola ki Tusobola okukikola n'okubasingako. Kale ndowooza ne abe oba